Olunaku olwaleero tugenda kubeera nga tukyaza omugenyi waffe era nga bulijjo abeere ng'atubuulira ebimukwatako. Naye nga tetunnaba kutuukayo eyo, tannafuna kyakulya, mwana wattu mubeere nga mwetetenkanya munuuneekuvvo. Katudde omugenyi waffe. Sebo. Oli otya? Ndi bulungi, ndi musanyufu okukusisinkana. Ekyo nkimanyi naye njagala tubuulire ku mannya go. Ekisitu ali mbaluweero gye nvudde bwe batumiddeko. Azali mu kyakyenda sitta nnyo okumpi awo bwe jaggweerako. Tuzannyiika kebedde posonkodula era mpozi n'ettayi. Kale yo katuveeyo tudde walala tubuulire ggwe gye wasomerako. Kigulume ya Bright Academy olwamala n'empanganguka. Byonna teti ha mu kibuga wasabula ebyana. Ebyana nabiraba nga ndiyisa maaso. Bikatebe lwaki obibuuza somedde n'afuka n'ekkalema B7 n'engituulako. Amannya g'amasomero nga wekanga tewali ku masomero malungiko. Galiyo nga sente nnyingiko nga tusobola kusomerayo kujjako. Nga wakolamu naye kasita nasomamu era kisigala kye kimu. Ali mujagujagu tubuulidde ku bya secondary. Nafuna ebirooto bingi nga njagala kufuuka dokita eno njagala nfuuke architect nga tetegala ne arti. Wawawawawawa ate ebyemizannyo byo nga tobyogerako. Nze ebyemizannyo saayagala nayagala nnyo firimu ne hip hop. Kale mu kaseera mpawo kaaga njagala tumira basatu bosenga okwagala. Basatu bokka bobeere tumira abalala olidde edda n'obamalayo. Maama taata jajja mukyala jajja musajja anti duuka baaba kojja senga kizibwe mutabani imaamu musumba mukyala kojja mulamu seeka ow'amazzi owa capati muzungu muko mikwano gyange babi temuzijako temuzijako ex wange nkutumidde munaye ndi ku TV.